Musibe mutia banda Uganda batula bando ku Nekoz TV ngamugamba mutia baganda bange amanyanze original benja eranga butere baganda bange mbaniriza atingo nakulwalero nyingi done emboze yakabi emboze kwatagana ku muyimbi wa BET award winner mwana mlenzi bamuita Eddy Kenzo omuyimbi ono onakulwalera sinkanye omukuba kulu bedini y'obuyisiramu oba omu kwa maseka abati kilivua no mu Uganda omukulu amanyikidwa nga Sheikh Muzaata. Sheikh Muzaata ono omwako guwedde ya sekretera Eddy Kenzo. Oluvannyuma lw'okuba nti Eddy Kenzo yalina ebizibu bingi nnyo, omukyala yali agenda Rema Namakula ng'agenza asaze ddiira ze wa dokitaali bagenda kumwanjula, ng'ate Eddy Kenzo naye ebiseera ebyo yali tali mu ggwanga kwegamba buli kimu kimutabuseeko, amaka gasaanyiwo, amaka gasasise. Sheikh Muzaata ate we yali ku mukolo ogwa Rema Saidi eri ate n'abaako ebigambo by'ayogera. Oluvannyuma nnyo Eddy Kenzo yebambi yavaayo nagenda ku social media platforms ze n'alangirira ekiddako. Oshigira natekawo embeera naye after some time ba msajja watu yakakana n'agamba nze Sheikh Muzaata byonna byonna byewayogedde byonna byewanjogeddeko byonna byewayogedde ku mange nkusonyiye ebisigadde byonna kambikwase Allah. Era mu mbeera eyo ng'omusajja omuyisiraamu mutuufu bw'alina okukola yasonyiwa Sheikh Muzaata era ng'olwaliro balabiddwako nga bali bonna Eddy Kenzo wamu ne Sheikh Muzaata. Kenzo abadde alina omukolo gwakuba ogw'abaisiraamu omanye abantu tetuli nsozi ate abantu tetuli bizimbe abantu basisinkana oba abantu tusisinkana gyebukya ne buziba nti ojja genda eno mu East West oba South oyinza osisinkana omuntu ate gwe wakola ekikyamu oba omuntu ayakukola ekibi ne musisinkana somewhere somehow ne mubaako we musisinkana. Kati mu mbeera eyo ne Eddy Kenzo yasisinkanye omukulu gwe bayita Sheikh Muzaata ku mukolo ogumu. Eddy Kenzo baamuyisenga muyimbi ng'emirimu gye bumugimanyi egy'obuyimbi yazenga mu kubiwaraga oba yazenga omuyimbi ayimba ennyimba ez'emikolo era butereevu ku mukolo guno Eddy Kenzo omulaba yabadde very well dressed ng'abasajja abasiraamu we bambala era ne talabusi naye abadde agisuddeko butereevu n'abuuza Sheikh Muzaata n'amugamba Sheikh nze sikuyinaako obuzibu maseeka wadde byaliwo byaliwo obulamu bwe butyo let's do katukitwale bwe kityo obulamu bugende mu maaso. Sheikh Muzaata sikuyinaako obuzibu nze kanyimbira abantu abampise enensite ne mazamu. Kenzo bwatyo bwe yalabise nga sisinkanye Sheikh Muzaata olunaku olwaleero mu butuufu Eddy Kenzo ye yalagidde ddala nti ensi temwe mazamu n'abonga ku Sheikh Muzaata n'amubuuzaako obulamu ne bugenda mu maaso. Nekoz TV kuli amanyanze original benja boboli mupia kweno YouTube channel bami nkusababu subscribing ku YouTube channel yafe adito weda bida kubango clicking ku notification bell tojia kusubwa video ziza fempia ze tukutusa kuwano ku Nekoz TV. Mkwa gali zona kolunji mganda wango baba labi wafabalunji mbaga li zona kolunji musibebu lunji blaze tikula sumolula bionne bian siwo weda sisi tira nyiga nyiga abalunji mwena mwe kumire ku Nekoz TV. You know what it is, subscribe what I be seeing out original benja toba suwa. Yo, my people, what's up? It's your boy Eddy Kenzo with my boy original benja. Subscribe on Nekoz TV.